okubategeeza n'okubaidusa nti ennaku d'omwezi nga 20 omwezi gwene guno tulina amatikkira ga Babalwa Taisef Kyabazinga wa Busoga agajja okusookerera wano mu Buwarabu. Gajja kubindabinda wale ku Daniel Star Hotel einuma wa Alphadan Building. Atuuka ku Union, osobola okuvira mu Union Exit 1 then wabuuza Alphadan Building einuma awo nawali ekizimbe kye tujja okubaako. Obuuzabuuze Daniel Star Hotel ojja kubanga otufuna. Abagenyi tulina Nkumulito ng'omugenyi omukulu ajja kuba mukaire waife Mama Alitwala Rebecca Kadaga ajja kuwerekebwa akabebitibwa bangi okuli Prime Minister wa Busoga, omukenkufu Muvawala Nsekere yena ajja kubaawo. Tujja kuba ni Minister atwala abavubuka mukulu Mukembo yena ajja kubaawo. Tujja kuba ni Minister atwala ebya culture omukulu Mafumo Richard yena ajja kubaawo. Tujja kuba n'omukulu atwala ebya tourism and heritage mukaire waife Mama Helen Namutamba ajja kubanga awerekeibwako banalungi ba Busoga bonabona ba nkani Miss Tourism Busoga ba Queen nga bakulembeirwa mu Boss Queen Lisa Kagoya bona bajja kubayo. Ennaku d'omwezi nga 20 tujja kuba ku Daniel Star Hotel. Tunaba tuviraawo ennaku d'omwezi nga 22 tujja kuba ni Safari Desert nga registration ya diramu 8. Okuyida ku matikira ojja kusasula diramu 10 okubanga tufacilitating omukolo gwaife okuba omunuvu bulungi okupangisa ekifo n'okubanga tufuna ku kyetuiza eri omunwa. Mukama Katonda abakulemberenga muida Isaife Baba Kyabazinga Lata Wilberforce na Diope Gabula Kadumbulo wokuna afunvuwe ebyana okubategeeza n'okubaidusa nti ennaku d'omwezi nga 20 omwezi gwene guno tulina amatikkira ga Babalwa Taisef Kyabazinga wa Busoga agajja okusookerera wano mu Buwarabu. Gajja kubindabinda wale ku Daniel Star Hotel einuma wa Alphadan Building. Atuuka ku Union, osobola okuvira mu Union Exit 1 then wabuuza Alphadan Building einuma awo nawali ekizimbe kye tujja okubaako. Obuuzabuuze Daniel Star Hotel ojja kubanga otufuna. Abagenyi tulina Nkumulito ng'omugenyi omukulu ajja kuba mukaire waife Mama Alitwala Rebecca Kadaga ajja kuwerekebwa akabebitibwa bangi okuli Prime Minister wa Busoga, omukenkufu Muvawala Nsekere yena ajja kubaawo. Tujja kuba ni Minister atwala abavubuka mukulu Mukembo yena ajja kubaawo. Tujja kuba ni Minister atwala ebya culture omukulu Mafumo Richard yena ajja kubaawo. Tujja kuba n'omukulu atwala ebya tourism and heritage mukaire waife Mama Helen Namutamba ajja kubanga awerekeibwako banalungi ba Busoga bonabona ba nkani Miss Tourism Busoga ba Queen nga bakulembeirwa mu Boss Queen Lisa Kagoya bona bajja kubayo. Ennaku d'omwezi nga 20 tujja kuba ku Daniel Star Hotel. Tunaba tuviraawo ennaku d'omwezi nga 22 tujja kuba ni Safari Desert nga registration ya diramu 8. Okuyida ku matikira ojja kusasula diramu 10 okubanga tufacilitating omukolo gwaife okuba omunuvu bulungi okupangisa ekifo n'okubanga tufuna ku kyetuiza eri omunwa. Mukama Katonda abakulemberenga muida Isaife Baba Kyabazinga Lata Wilberforce na Diope Gabula Kadumbulo wokuna afunvuwe ebyana n'ebyanda.